Omanyi sibeera ku nsi eno. Cheya. Kano tegalinda tegalinda. Obula mugamba kike. Kale che. Abataka. Wamuli kalembwe. Munnange chairman. Tusanyusa okulaba munnange. Nange nsanyusa okunama ssebo. Chairman olubadde otuzeeko. Chairman. Weeyenusa. Nze? Chairman nedda oludde kundaba. Mukulu. Omanyi tulina meeting. Kati njagala oba olina esigambo sebagamba. Osigambe tumale ffe tugende ku meeting waffe. Kakati nze kye mbadde nkugamba. Eno ku zooni yaffe eyawali ku gundi mu tawuni yawali eri waliwo omukyala. Naye kati nze bakola ku nsonga wa zooni oli. Labayo ani nkutandikira. Nonyola ha. Omukyala owa chapati yamuwasa. Owa chapati bwamuwasa. Waliwo asiika empuuta. Kati asiika empuuta naye amwagala. Kati bwamwagala. Owa chapati abeera naye weno agendayo kwebba. Nga bafumbo kwani? Ku wa chapati. Bw'agendayo kuwa empuuta kakana ng'afunye olubuto nga chapati amanyi luwe. Batuuse okuzaala omwana, omwana afaanana ono ow'empuuta. Ge galiyo kati. Ng'ow'empuuta kalibeera ke. Ate Ani siri bweti? Ani zipasa? Owa chapati zekapasa. Kati ye zibeera ku mwana n'enkazi everyday. Kati wapuuta. Kabeera balya mpuuta we ku bwereere. Kati singa tebazadde mwana ku mpuuta zibadde losi. Kati siri bweti. Bayonse mwana eno omusajja eya sapati. Kati olwo omwana nga yiye bonna. Osiraba? Mwana nga yiye busi? Bonna. Yes. Bonna. Bwoya. Ye oyo mwana. Kubanga abantu bakuulayo. Naye ozira otya mu bazaddeyo ne bagamba nsonga zetupade omukazi yino nzigobye bazadde mwana ku mpuuta. Naye bw'osinika ne bakuuma esaama omwana wa mpuuta n'akula ng'oteekayo omwana wa sapati. Kitya? Anti kukuuma sitiibwa y'akafumbo. Mulina kukuuma sitiibwa. Nate sheya, ate bano ababitegeddeko ng'onaze. Sheya, kati banene ababitegeddeko tebagenda bikwata babitwalire omusajja wa chapati. Ngani? Nga baneeno. Anti siri bweti. Olowooza bigambo bwazza. Sigaana bufumbo kugenda ku liiso. Kyeyo omusajja ajja afunamu okubuusabuusa. Afuna okubuusabuusa n'agamba kamutwale ku DNA enkebere ndabe. Omwana abeera azimanyi nti wa mpuuti. Nakati zigimanyi nti mwana waasi. Naye kukuuma sitiibwa. Olina kubeera nga tebakola mawulire outside. Ate mawulire ne bw'atonya ziguma. Olina okuguma. Enkazi yo ne zibeerawo. Ne banoonya balongo mwana emu, balongo mwana emu, balongo mwana emu. Kale tunaanabagana. Kale kyera. Ebadde ensonga. Kale sebo. Kale kyera.